Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Bagizi nnyo nemusebe tabategeera. Si generation ya. Ebunga manti. Tonda muyambi Ayina be yasobolera. Ayina amagezi. Sobola opposition ya bali abasobola. Boba tewasoma political science. Wasoma propaganda. Nga tewasoma giki. Nga toyina nakyo intellect. Abasajja battu basobola. Tikakati bajja ne bakola ekintu. Nti n'okitulanga ekyo kwatagana na kino. Ne bagula abasimu ne badominatinga yawe ne bakuba kakati ababaka ba parliament okubawa sente zaabwe ez'ensako yaabwe tebalumbi tweza tebalumbi national coffers tebakugambako nti twali tegese billion bweziti naye abasajja ba parliament n'abakyala ne batunyigiriza ne tuzikwata zino ndala kakati bwe bamala okubbeeza covid nga bakuliyetingawo ababaka ba parliament nga mutuli ababaka ba parliament nga monete ekkubira sente zino zikuleetala lino bweriti ziri zafulumye endala kakati ate amaso mugajje wali bakakuteeke kuggwe because government will tell you ekyo italiva psychology nakyo allocated this but because we are pressurized by the MPs, we reduce the money that was supposed to buy drugs. Then you attack the MPs because they are affected this. Oli program omukulembeze w'enkya n'omukukuna butambala emirundi nange omulanga tuli mu lecture kati they are different. These people were entitled, and they was entitled his money kwosula mu nyumba ye tanna kulumbako wuwo. Kakati omukazi bw'osasula land road n'akugamba nti wayiza emmere ziriwa allocation y'emmere si yeeno osula mu nyumba ya muntu olina ogisasula. This is an entitlement to MPs. Ekitegeeza ono alimba anti mwami Tambale wali wadangamba nti nga bonobeerawo ng'olina esente z'oterese za mukyala ali lubuto agenda kuzaala naye ne waggwawo ensonga nozagamba mbo kano si kyekyo bw'ozikwatako. The center was budgeted before in the budget. Why don't you talk about road construction? Why doesn't road construction stop and you divert the money to health? And even the other thing. Yes. Why do you kakati gwe onaakuleetera ababaka ba parliament ebyenguudo tebigana emphasis would be sente zaffe mu 7 ziyatuwa zigende ku simu ziriwa ezitanaba kutuuka kuba sebazijjeeyo ziwa ababaka ba parliament bano bazibbye banja entitlement yo bazikuwe kakati bakuleetera ababaka ba parliament alina ababaka ba parliament nabo boona okuba tebalina bwongo ne batandika okugaba emmere azange bagwa na ambulance ate nga defend yourselves not defend. I'm entitled to this money. Hali kyenkubuulira tasaana kula tagulanga kondo woza enamboze namubuuza nti oga nti mulago teri ddagala kati ate ambulance egenda mulago bafe oyagala bafu they are contradictory. If there is no treatment in mulago then your ambulance wouldn't be taking patients to mulago walk to work but there are no jobs. So what do you advise? How can you walk to work when there are no jobs? How can you walk to church if there are no churches? Logiki. So omutufu yandibadde agula ddagala nga Ssennyonyi bwe yakoze. Andi kubona tebalina teweetuma kitali kikyo. Omukazi atalina ssente zanku tateeka ngalo ze mu kyoto. But agenda from will you do it yourself? Kafumbise engalo. Are you returning for government? Kakati tugeze omusajja mwategese suuti ya $1,000,000 nga ekiteeteeyi kyalema kya $1,010,000 ekya nobalaba nga bakaba ssente abayimbi kakati okujjako ng'ekiteeteeyi kyalema bajeti $1,500,000 n'akwata ku ssente
soda n'agula ekyekumi then complain twasunda ssente onteku logic yebakuba naye nabo balina spokesperson wa parliament n'ebirala nabo bennyini nyinga tebabisoma badde abantu tebabateekeyo ne bakasukayo yabo babajja mu monitor ne baleeta kubanga system Museveni eri bweti bwogitunula me am not disappointed with the system ya Museveni temanyi loyalty and commitment yemanyi mercenarism kati fe abali committed abali tetubafunamu very interesting nti bo bakusasira bwe bajjanga balya ssente nga bagenda kubanga ye nga bamanya nti bano ate tuliddamu bagula ng'akalulu katuuse bo tebabona permanency nti tiimu za Uganda zonna football club Villa Sports Club Villa a Sports Club Express FC kakati a football club eyina okuba ng'eyina tiimu ey'abato KCC erikiriza enkulu kakati what they abandoned that system bonna bagulira Nakivubo akalale konna we kali yes house girl tewali ayagala kutraininga wuwe okaleeta nga tekayina kyakamanyi n'okatraininga ne kayiga okusimula ennyumba mulirano n'akabba tukita poaching. How do you see abali ku TV ava wano n'alaga wano n'ava wano n'alaga wano n'ava wano n'alaga wano bannayuganda obakubiriza baleke kubanja sente zitali zaabwe obanja entitlement yo ziri sente zaabwe ababaka ba parliament okujjako nga banyaze nyage nti Museveni azimbye state house empya ya billions mu kiseera government nga maka you are going to have commonwealth abakulembeze bagenda kujja wano gwe lwaki otegeka ewuwo nga waliyo embaga state house belongs to the state is not Museveni's state house. It is a state house. Yes. Lwakuba nti bano bamanyi nti tebali bairako ba president ne baga nti omukazi omutunzi w'omwenge nga talowooza kufumbako wuwo esente zose nazo zonna yina zimalira wano agamba ate ndijja ddi ewuwo anti tekulinaku future kakati omukulembeze nga Besigye amanyi nti agako Uganda alwanyiza state house alwanyisa plane ya president president atambulira mu passenger planes omuli terrorism ng'olina ali shahabu bwe bagikuba naye alayini yinza okugamba tasobola kulisikinga gavumenti tebalirwa ssente olowooza tanka eyo ey'amagye okugibugumya buli lunaku olowooza enywa amafuta ga ssente okubuguma kokka ennyonyi zino eza Air Force you think abababonga ennyonyi ne bakola bati ne bakola bati balya kawunga n'ebijanjaalo they must have a special diet but they are not informed. Societies have no people who are informed. Kakati eggwanga biribulamu abantu abatali informed kiba kitegeeza ki abazungu babeera informed nga n'amawulire gali informed. How can you tell me nti omusajja akutte coffee n'agiteeka ku boda n'agiteeka wali mula n'agitwala nti eriko Simanyi Diana nani how did it reach there ezo ntalo zaabwe za munda yes tewali agitwalayo ate ninze mpulye nga bagamba tamale birondi omukokola yaji kibyogerako bisobola bawagira ezo ntalo zaabwe tamale yasinga okulwanyisa Diana ezo ntalo zaabwe sirwanyisa muntu onyogera ko I defended Diana very much Diana yakola nnyo mugundi mu covid webenso kulwanyisa ababbi b'eddagala nga nze mu supporting Diana yalina spokesperson yetainaki Diana yakwata eddagala lya biliyoni 6 nga omusajja lya sirimu alitunze Juba n'amukwata n'amutwala mu kooti omulamuzi yawulira musango ogwo nga muganda wona omuppi yajja yeevuga mu kooti nevidiira naddayo muganda we yamufayindinga emitwalo 6 omulimu agukoze atwine yes naye ate naye mwalimu abamuyingiramu nga takitegeera nti bajjanga ku kyalo ne bategeera nti omusawo oyo ne baleka kiriniki nga bagiggadde kakati abantu ne bafa ne banenya Museveni operation yazzo kwata eddagala boyina okumanya twalina abasajja kutano ewaffe waliyo gwe bayitanga Nkwizanzabe nga tasomangako busawo yali musajja muziba Nkwizanzabe ng'amanyi n'okuddira muwogo namukuba abantu namuteeka mu nakuba abantu ne bawona kakati if you are this man baba ekyalo bamanyi nti tajjanja
abawona wafe ikangulubira bene ko bakwata kawa ne bekala kasabo na yes bagabe mugeso ya bijanja bawo inabuse gwe wajje kitono ngo mukutte obalekedde wana akola abakwata omusawo wa mugeso ne bagamba nti ekiche mutegeeza ne bakuba police amayinja wano waliwo ekigundi kisweji twabawonya omuntu alese eddagala kisweji kyali kigenda kwabika Makerere ne bagobawo abantu yali aladisi wa Kampala bamuitanga Nyata mujjukira n'abalita n'abaga muddewo ne bakuba enduru aladisi abeewo yalesewo omwana we ayale populist yet abalekedde omwana we yesu wekyabika kigenda kwabika. But you must understand the psychology of the people. Nti waliwo Nairobi bayitayo Kibera siramu y'amaanyi mwemuli abaavu y'amaanyi yabibati bati wansi waliwo pipe y'amafuta era ekibana abasimba bagasima baleta mugundi pipe bagisima naye bwatuka naye bababuuza abapsychology babuuza lwaki bano tebavaawo ne babagamba abapsychology ati watumina baprofesa psychology yabaga nti omuntu bwakulya mu mbeera embi agimanyira owa bodaboda kasitagira bwati gwabadde aweese n'agwa emmotoka nemubeteawo awo omulabawo kasita omanyira era ajja bwati nayingira emmotoka nayingira gwasobola nemutomera yabimanyira takumanya bisigadde abasajja ekinya ekiziika abasima wajjawo abasima ekirala ne bajjayo banna ekizimbe bwe kigwa nga ne bannaabwe tebanajja ob'ekirombe wabeerawo abaze okubawandiika bakole kukyagudde abasoma psychology bakugamba nti omuntu bw'amanyira embeera efuuka muganda we tukiyita Stockholm syndrome. Stockholm syndrome kitegeeza efuuka muganda we omusajja yakwata omukazi Sweden nga muwala muto n'amuteeka mu dungeon n'amumazamu emyaka 6 mu kibuga Stockholm amulungi amuleepinga n'atulugunya akolaki kati Pulanda bwe yajja okukola n'awulira omuntu akaaba n'ayita poliisi ne baleyinga mbuusi ajja n'ayingira era n'addamu n'amukwata nga bulijjo poliisi neekuba bulungi okumulisikyolero n'omukazi yakuba poliisi bakimuzijjawa era oyinza okugenda okutaasa abasajja n'omukazi abalonyedde okulwana omukazi nakuba oluyi. This is how they do their things. Mbu omuggalo guvuddeko abantu okwekuba fe abategevu twekuba is only because nti omuggalo osanze bano era abalwana look their background but your psychological wound abasoma professor tebabayamba nti omusajja gwe tebakozesebwa nabo omusajja gwe batraining okukuuma supermarket nakuba omuntu esasi mukamwa nti amugambi nti chobola bango oli gateman askari nanyiga he is trained to do what? To guard, not to kill. Yes, ayina okugumira ebivumo byonna omukazi atunda omwenga ayina okkiza omukwatakwata gwe kasita okola bbala nogiteeka mu mukazi wekitegeere waliwo omuntu emivaga nti ngunywa nkulabako tovawa olagawa kitegeeza nti oyo omusajja teyali provoked. Omusajja oyo mwatunulira ebbanga libamaze nga tebamuwa sente dakika ngakwita nga gajja kukwate kati bano abaloko defense is clear. Waloko defense bali musomedde emyezi 9 babajjayo beesatu half baked emyezi 3 ja kumanyira barracks emyezi 3 dehumanization okujjamu obuna emyezi 3 ja nomas kati babakomya ku 3 kumukaaga kukwata mundu process tebajimalayo dira walaji owangulula mundu nga era mukamwawuli kupangulula mundu nti akaloddo kalina okumala emyaka 7 kameretinge bakafumbe kakati olwa demand bakafumba ennaku 7 tezigwayo olwa demand kati naba defense bwe bali half baked walaji simple matter. You don't need it. Lacheri kibali mokutegeera. Anti tebayina tebakendeza wajayina bantu bulowooza taliiwo. Olwegwanga tulirekeddani. Olamu omusajja wa taxi. Era Mandela yakola gundi. Mandela yakola petrol station. N'agiteekako abawala. Manya abasajja baagala nnyo okulaba nga abawala babuuka ebyo bya netibolaani. Nanka ne bukomye n'okwoza mmotoka. Kati yabaleeta. N'abateekako. Kati bw'abaleeta ate petrol station yali anti omusajja wa taxi azza okutikka abantu mu park ate motoka tebamuta
nakwala ba papa attendant kakati basukumansukuma ogenda wa wali kakati abawala baali tebasobola kusindika mu motoka nga babuuka eryamanda ne banywa ewooli kuba oli yayinawo basajja bagisi this is where you have to concentrate when concentrating ebintu byange to think you have to think to understand tikakati tubadde mu covid omuggalo kakati bo banna Uganda bana ababye sente bazibye nakugamba nti sente zitwala mu post bank y'amaanyi is it the bank you should use bazatuse ku covid beyambisiza post bank etamanyiddwa bwe bali bagula obugaali bwa Museveni bank of Uganda yafuna ka day si manufacturers bazimbe ekizimbe balitali komiti ye Kenya ne $10 million loko yamaliriza gundi wakazawusa bagendo gino nga teri ye Kenya gwe lwaki bo bakozesa kitali oluguudo bwe bakola oluguudo lw'ekatosi baleeta housing finance kubanga oluguudo ugalanti kilomita 7 nga bababbi ne baleeta kampuni nga ziri 3 nga zifaanagana eyasaba si gye baawo okakananga engineer akwatemawo byandala era nakaba amaziga nawandika akatabo nti byandala tabbanga era woza kwite nimbaga ndi kakati oyo Malinga munyambi baga nti Malinga yakubyese nokolema nojjo y'omutwe kwata Malinga nembabuuza nti ebitereke byemuga because you don't know how things are done. First of all, if we want to print money as a government, what's the process? Nti Malinga nga currency, director of currency, atula wansi na gamba, oba is a body decision, oba gavana bila involved. Who prints this money? Nairaba, enjonje bapangisiza okuleta sente, yaitiako London, oba bazitolako. Nejayo omugugu gwa Mandela, gwabiri. Byebitereke bibakwata. The police shamelessly did not interrogate Mbire and neka yo byakomawa bakwata munyamba base bya Uganda bibera bikomawo bali bakyagala bali bagala chifu oyinachi wangamba when he was acquitted he found the job already taken tamale bagana notugamba kwa sometime back if you don't want to be assassinated make yourself less expensive to kill kati botunulire embeeri wo ndabikanga kyolo tusemesa waneno kindabikidenga machala nabanja kyeyetadde mwati she's not making herself less expensive nabanja President Museveni zina wakati kine kintu ky'obulangiti kiyenze muleta tagali ne bogambani Museveni does not need to bring a law. Museveni what he needs to dismantle the subterfuge in government which is partly the government within a government. Yes, ndikakati kulonda nabanja naye batugamba nti when you are riding in a canoe and the canoe capsizes and you see something running very fast, don't think that is a rescue boat. Is a crocodile. And the crocodiles are not known for living people. Bobanga obude mu nyanja, you must find out otudde ku mugongo hippo was. Kati government ya Museveni itudde ku mugongo gwa hippo. Tema yero zeri kulwazi. Ni bwana alita nabanja era bisumuruzo byete wali era ki it is the man is up to Museveni to dismantle the subterfuge in his government. Nobody gwana enough kyobula twadduka. Kasaba kujoga ne bakujjana ne bakuteeka wano n'okolayo oba ofudde. Bw'omubanga mwagala muganda wamu ategeera obubi bwa mukazi we mwe baganda be muvaawo ne muddeeka ne muli entula zammwe. Ye n'asigalawo naani ne mukazi we n'ebikadomibe this when he realizes ngabana batanchalira ko naye mumukkirize mumukkirize ne mukumawo ne babajoga ne bakujjoga ne bakubanga embuzi ne bakusibe watali mu kakati tudde bangambye nti badvisor be batutteyo sente nnyingi kati tesitegeera nti tegende nkole miliyoni kino kikali ntya kakati bwe batutteeyo abaabwe sente endala bwe nava mu ofiisi bateekamu sente nze sitegeera nti nzeko mutayagala ate nkole ate nzamukola namulabye nga alina statement gyayisa nebyeranga olubuzibu kubanga oyinza kubeera nga gwe right honorable prime minister n'ogamba nti tomanyi president agenda kujja kwogera eri kwawe ekyo kituufu you don't preempt your boss yes oyo mutuufu yagenda lwamukago lwamukago balwakutanga ebintu nali mbimanyi nnyo yosi baganda bangu nnyo okukola mu palace
kubanga bakulya ku bakabaka abakambwe mu lubiri ne bagamba nti omuganda atambula adda mabega ng'ava ewa kabaka Muteesa w'Olubereberye ekikola yakireeta kunkata gusinze Ssaabasajja kakati omuganda atambula mabega waayo yabafumitanga amafumu migongo kakati ono agenda agasibo nina abaana mukazi wange alina obubu naye tokati obutamu mugongo tekyaliwo kwali kwetaasa obeginga bakube effumu nga munaye mukama ndeka ngende ndeka munaye nti abanyampi banyampi nti bo babeerangawo abantu kyabalema okutegeera ekigambo ekyo kitegeeza nti kabaka bwe yayisanga omukka ne mugulira waawo ayimirira Ssaabasajja kabaka zenkikoze zenyononye empewo kati yetanyampa omunyampi sambule who takes responsibility over something he has not done. He's a tradition mu bwakabaka ye kamuswaga yalina bawemuzi nga bayita basengu ba kamuswaga bwabanyumya n'abagenyi ng'olina omukuba ogugamba ogunene naye nga bw'ataseka bakuttirawo oyina kiyiya naye bwewemuza bwemuza n'ataseka abambu wabakulindirize noga nti ebinigeria bikyayisa bwakabaka nze waliwo mukyala oyo yankubira n'essimu kyala we Masaka yali mukwano gwa Sempijja nnyo ne balwanikana kakyala bakatutte muwo naye nako lumu nga tugenda e Kalungu eyo kakati akakyala nga kagamba pulezidenti sebo waliwo omuntu akolera ennyo naye abantu bamuwulira bawulize ku leediyo babadde basaba ayimirire nasigala antudde until the president era saayogera what if you excite people bw'oyogera ne batambula ne bagenda who are you to address people oyita naboogereramu kyogala nti abaganda bakugambanga nti Katikkiro alina kuba mukristaayo bwe boogera ebitakwataganye ekigambo butakwataganye gwokimanyi muganda kyagamba ekizito omukko nti katimpewo kakati babaganda baga nti Katikkiro ne kabaka musomere wamu balina kwogera ebitakwataganye yes Mbabazi ende kabale president oyagala kutegeeza nti zino zonna Buganda badde kola nsobi Mbabazi nanga nti yangu obuuze ku bantu I refuse me to address the gathering before my boss addresses it boyogera ebinyume nnyo ne tugenda e Rwanda mujja kwogera ebinyume nnyo ba president baba kyali mu meeting yaabwe era ne wabaawo wakajanja tulabyewo wano gwe bayita mirundi wama mirundi wali wano nenesirikira Ameria nanga mirundi abantu baagala okula bayimirire I remained seated netugende nonyomba bakamaabo netugende wakasirye gwanga dagamba ne bagamba nti nga tugenze okuzika maama we mirundi ali wano obusoma ebirango obukafukale okuza kyakitalo nasigala antudde oli wakume why I introduce my identity when I'm 40 miles away from home to be killed on the way era nzina bansanga mukulu baga nti Tamale makes himself less expensive. Are you married? Yeah, that is my brother. Oh, but you resemble. Yes, we resemble. You make yourself less expensive to kill. Watch. Page. Kakati we know. Nti office. Omusajja n'abeera mu office nga atudde alina bayogera nabo. Nojjayo omuntu olingizayo bw'ata kuyita otwala. Kuba gwoyinza okulaba omusajja n'omugaya n'asooka okulaba nga ye mukozi wa ddiiru baminisita abakozi ba ddiiru. Tagala kwera mukozi wa ddiiru ono gwoga ye yajidde mu bisandols yalina property yagenda okugula yamaze obusuuti kakati lwaki oteekayo omutwe gwo n'omuwala n'akusekerera ate oswala nnyo oli bw'atakuyita ng'oli gino oteekayo omutwe eri oli n'atakuyita if people wait others abataliiwo why don't you wait office manners n'olemera mu office y'omuntu bannanga mpadde ekitiibwa essaawa ezi nga tanababage yakwata tolina office manners kyobala bagundi zino bufe tezikola mu Afirika atikka enkoko n'atikka engege n'atwala ate byonna n'abiyiwa nga waliwo abatalidde ne bwoba oyogera mu bantu n'otegeera nti gw'oliwo omwogezi wasomeka there are others be brief to accommodate others. You must ndete akapapula nze wadde otebeko ku mukono nga bandeetedde akapapula I tie myself okuleetera akapapula bali disgusted bali obalaba abasajja boogera ku mikono abadiplomatic bamanyi
akazindalo kaba kwogera bulungi naye ogenda okulaba nga aleesa akana akyusa kati koji kati alina gwayagala ave mukishamu wakatabo ke bawandiika gundi muvubuka agunjuse kati kakyafu Mirima yakakyusa mu Lungereza. What should somebody do? Nawujanganyo limbala Paul Patero. Uli otunuulidde banno. Toyinza kusigala ku lujjuliro wekka. Kizitowa. Ati olina okutunuulidde banno. Nomanya nti kakati tayimu ey'okulya ekoze eki. Ewedde. Naye bagenda ne babagamba nti bannange wano twapangisizaawo faawa. Kakati naddira omwenge gubaweereza banne n'aguteeka mu magulu. Ye yayita mugezi nnyo. Kakati ne baga nti mufulume nga ate tewali afulumya ecupa kati wakwese gwaki tewaguwadde ba abo bato beetaaga. Yes, kakati bino ebyakala kambanyi mubimanyi neno these people tugenda mukukuza mugundi ne baprofesa bamwe. This is an area kitabo Uganda bakirashirira ennyanja ne ba historians gye batya okugamba kitabo kyekyo omwami mirundi kyosomyemu ekitabo kyali kino blood. I predicted that Museveni's succession will be blood. You will kill each. Ebyo byakatumba wamala ntandikwa mutuuke mu mwaka gwa 2024 olabe bwe mutimana kubanga why do you kill each other? If two rivaling groups are fighting for what each calls the right, olutalo teruko. As long as America nga bagamba abasiramu nti fundamentalists nga n'abali ba fundamentalists baga nti mwagala kuyingira mu busiraamu, it cannot end. Kakati mumufunamu group eyina ssente etya power yayo to entrust it to another person who is not a member. Obwakabaka bugenda kuza emyaka 28 nga Ssaabasajja Kabaka nti I have delayed the discussion on the 66 crisis to give readers this background information. It is lack of this important information that makes Buganda elites fail to understand the factors at play. Buganda has gone through very important phases. 1. Buganda's original name was Muwawa. The kingdom of Muwawa had only 3 counties: Kyadondo, Busiro, and Mawokota. Through conquest and national negotiations, as the areas came to seek military protection, Buganda expanded and graduated from a tribal setting to a national state. All through the reign of Mutesa I and Kabaka Sona, Buganda had acquired the colonies like Busoga in what was called Ensembujirizi, countries that filled Buganda's national coffers through different contributions. Bazitanga ensejo envujirizi. Gundi mwanga yaziwa Lugati. Yaziwa? Era yali aganye okusayininga. Lugati Kapitano yadduka emirundi egi esatu ng'agenze wa Mwanga. First of all, akasozi Kampala mukadde yakagabira bwegabisi. Mwanga n'anyiiga. Ekyokubiri, Mwanga yalagira omusamize yali apulidikitinze nti alisanyawo obwakabaka bwa Buganda alibuva Mmanju, alibuzzaawo aliba Munyolo. This is why Buganda supported Museveni. This is why Bishop Hannington was killed in Busoga. Because ate balanga Obote came from the east. Kakati olwokuba gundi Bishop Hannington yali abuyise Mmanju kwe kumutta. Otegeeza Ganti interpretation. Mwanga yagana nagambye Abasoga nti mumute bo bategedde kumutta. Nti Abasoga babadde bamubyeko emigugu gye gyonna kyobula abamuse. Buganda nekiwayiriza Abasoga. Kakati eyali gavana wa Buganda ebusoga bamuyitanga Wakobuli. Kakati Mwanga yali amaze okulagira tebaye omuzungu afuluma. Kuba bwe bajjanga mu mujindi batamulanga bayira agaaga. Atana. Kakati information bana babasooseemu babasokanga okutuuka mu Buganda. Mwanga bamubuulira tulina omuzungu gwe tulese Magulumeru ajja. Yali akunganye Lugati yali ali ku lutinze abantu 10,000 abantu 13. Kasaba bababulya mu briefing ntulagawa titugenda ko kabaka wa Buganda omutemu Mwanga ekikumi tekyalabika babula basigala bibiri ati
era yajja n'omuzinga gwe naye omanyi abaganda kye bakola bagamba mbu omuzinga mufu agugezeseemu tulabe era omusajja yasolose mu history eyasooka okuwagala okuwamba gavumenti ya Uganda yagenda lugadi taliiwo nga liwo omusajja bamuyita Stokes yali musajja mutamiivu lujuuju olukwe yalucoordinating okuwanula obuliga yes the operation was coordinated okuwanula obuliga kusuula gavumenti era lugadi bwe yajja yali musajja mukatuliki nga tasoma ng'anywa omwenge ageti lugadi bamubuulira nti ani abadde ayagala okuwamba gavumenti okumumuleetanga mutamiivu waddanga bano kyovula bwe bannemu mbu mutamiivu ndi mutamiivu nze ngumalawo amagezi era abaganda bayimba laba zaaluma bigera omwoyo gutegeera baba zaaluma bigera omwoyo gutegeera ti omuntu ne bwolaba ng'envunza zaamuluma akiriye esigala weeri teruma bwongo embalengerayo ku byalo nga bafuweeta olungereza alwogera atamidde n'otegeera nti ono yali n'omulimu gw'amaanyi that's what I tell you nti abantu bamwe mubatta mulime kuweereza covid nze singa saali musajja mugumu nange naalifudde nomala emyezi mukaaga ng'okubanze mawulire bayise nyina bamukebera omutwe a person who has committed the supported him is it how you reward him ndi kakati ngabba wanakyobe kino ekitabo kiki mulimu ne kanooti eyampandiikira tekitabo kyange bakikutte this is the latest one ekyasooka bakikwata balagira abayiso ne bakijja mu bookshop nampandikira nanga nti at least ekitabo kyange ekyo nyerwaneeko kalaba musajja keyampandikira nti waakiri obeera ku radio nsomera page 32 page 148 page 66 page 75 this is the man you lay it on table. Yes. Okay. Yeah. Kakati ngencha mutwala amabugo 148 ewaffe bataba kubira yo page 66 mwangala mufu and 75 omusajja gwa mutwe gunyeza professor abakodedde buli kintu kyonna era ekyamusse kase yategedde nti mukazi we bamujje mu kifo ekiri musse abadde asobola omujjanja bijjamani had to die tewawulire Katumba Wamala bwe yayimba nti Sseruganda zizinga tukugobye mukwayo ododoma yasulawo you can't survive bombardment nebaganda kadaga muyinza omutta ono omwana yali owa UPC nga avuma Museveni ogole nakwata gundi wiri balo nafulumya ebintu byakadaga gwensi waliyo gikoledde ki all of these people nabulaba ekirekyo yali kupate mwamugoba ku mulimu ekirekyo yali kupate yiga mumaze omusiba mu komera nze nagenda omweyimirira why did the president pardon him after his death mu government he represented bali kuyikiwanda ne bamuttira wano ne bayiga nti abantu banyiiga nibo munaba temulina kuba n'omuceere gwabwe nemuguye wamwe bakuba ne badduka n'obuceere bwabwe n'amabugo gaabwe tebajja kumanya bujozi ojja kukudaala wikola yityo okukudaala. That's on my grave. They talk contradictory.